Wadwa msajia, amanyikidwa anga omwenga. Gemanyage, omukuru ono yasazizamu embaga ya mukyalawe. Teyagisazizamu nga bakyategeka, wabula embaga yagisazizamu kunakula embaga kwennyini. Kino kyakuddeko omusajja ono okuzirika, n'agwa ekigo n'alwaninga unconscious, oluvannyuma lw'okukizuula ku mbaga kwennyini, nti omugole gw'abasa alina abaana bana baatamugamba ku ntandikwa. Okusinziira ku byebigenda mu maaso ku mukolo guno, kyazuuliddwa ng'omugole gwe yabadde awasa waludde ng'apereereza ng'alina abaana bana asooka wa myaka 12, asembayo buto wa myaka 4 ate nga bonna balenzi, nga bambi teyabamugamba yasalawo n'abamukweka. Omukulu ono abitegeddeko ndi omukazi bulijjo gw'apepeera naye gwatenkanya okuzaalamu, alina abaana bana. Omusajja pressure zaamukubye ogenda okumweza ng'azirikidde ku mugolo n'azirikira ku mbaga bwecwi. Era bwatyo amidis the wedding n'asaba embaga eyimirizibwe, addemu asooka yeekenneenya omukazi gw'atwala agenda amuvetinge. Oba okitegeera abaffe, ekibuzo kyange ekisooka, bino nno byabadde ludda wa? Byabadde Kenya, wane waffe mugala akamanyikiddwa nga Vuna. Kenya ebintu ebyo byabadde Kenya nevaamu ebintu nze Kenya anjitya eba n'ebintu muganda wange. Njambuuzeyo ku muntu wano ekibuuzo wa ku bantu. Bobera nga gwe musajja n'okeera ku makya ku mbaga ng'omukazi teyagamba nti alina abaana, ng'ono byabadde alina abaana, n'okizuulira ku mukolo nga kubazze ku mukolo kuliko batabani be, embaga ogenda nayo maaso oba okisazaamu, kikwetagisa okuzirikawo oba oguma. Then ekyokubiri, abakyala lwaki obeera n'omusajja n'otambulira mazima nti munange nze ontwala munange negina empeekera zange meka? Empeekera nnya. Why would you leave someone in that situation? Oba okitegeera? Lwaki wandibadde obeera n'omuntu n'otambulira mazima nti munange nze ondaba gw'otwala abaana bange banawe bali? Oba okitegeera? Is it right omuntu okeera ku makya n'otawulira munno mazima nti munange nze gw'oliko ABCDE abaana we bali nazaala kudda? Oba okitegeera? Was this right omusajja okusazaamu embaga kunakula embaga kubanga omukazi teyamuwulira nti alina abaana? Ano omukazi obutawulira musajja nti alina abaana yali nsobi ki? Lwaki omuntu yandiganya okuwulira munne? N'otolwaki otola ng'okimanyi? Oba okitegeera? Kubanga muno ebyensi si biki, si byangu. Weekute beguli abaana bana bye yazudde nti omulodi ono omukyalo ono baalina, loodi n'abagamba embaga mugisazeemu, sijja muwasa. Ng'amaze okuzirika addeyo yekenneenye sente mmeka eziri ozaateereddwamu n'ebirala. Nze Bwasi Emmanuel, mwebale nnyo okubanga mutugobe. Ebibira nu stories tubijjayo just kufunirako kyakuyiga, kubanga stories nga zino zibeera nezapening. Kandi just assume nga okedde ku makya nekituuka ku ggwe, olabanga ekiri wala ne Kenya si wala, bukya nga kiri Kampala wano, ng'omukazi gw'owasa alina abaana bana teyagamba nti abalina, n'olaba n'ogikuwunyira. Kale mubeere bulungi mwerabaaniriza.